endo tuwabire nga basinziira ewa Mikka ku mugga Mayanja mu Town Council y'e Namayumba abakulira ebyobutonde mu disitulikiti y'e Wakiso beeraliikirivu nti ekyatuuse mu Kampala amazzi g'enkuba okutta abantu kyandituuka ne mu disitulikiti eno olw'obutonde bw'ensi obwonooneddwa. Ssabaganzi Rebecca abakulira bonna agamba nti entobazi ebibira bisaanyiziddwawo naye ng'ekisinga okubaluma abanene mu gavumenti ne bassentebe b'ebyalo be basinze okusanga nga be bali emabega w'ekikolwa kino. Obupulotisi obutaweze system ya Ministry of Lands egendegezako kikendeza naye ogenda okutuuka chairman yatusayiningira chairman wano weewa layisi naye tukuba omulanga chairman nga bwe weeyamye nti nno olina okukuuma era obupapula obwo buviirewo ddala buleme kubeerawo tusobole okukuuma obutonde n'obugagga obw'ensibo olwaleero naye nga n'abaana bano be tuzadde n'abalala abakyajja bajja kusigala nga balina we balaba. Abakulembeze abalala nga bakulembeddwamu Namuddu Keti ne ssentebe w'akakiiko k'ebyobutonde Nyanzi Faizo bagamba nti abakozesa emmundu okuwamba ebibira n'okuzimba zi kampuni mu mazzi babakoze bubi nnyo. Baafa wano Enyanama kuzana naye ng'abantu abazimbye mu ntobazi bazibye emyala gavumenti ng'etunula naye nga bakuumwa mmundu tukole tutya? Ffe tetuyina mmundu ate twogera eri mmwe mutuyambe abantu abo mubatukole eki mubatugambireko. Abakola abasinga okwonoona obutonde bw'ensi be bo bowulira nga ali connected ku State House be bo bowulira nga balina bayindi abazze okuleeta wano ssente kati okwatanga ku luguudo luno olw'Ekakiri osiŋŋaana amakampuni agali awo g'abakyayina. Abatuuze nabo baliko bye boogedde. Amayumba bakola ki bakoba balime kuddamu kwebwa waliwo kati estate gye basazaawo naye mulimu n'abasasudde ssente. Wensabira nti bannaffe abali mu gavumenti abagaba ebyapa babeere nga ddala basooka okulambulula abantu bano n'obalambika nti ebifo bye mugendamu kino na kino bwe bifaanana. Bakulabira mu kifaananyi kya muntu ayingira ebyenfuna yaabwe ate nange ndi muntu obulamu nkyabwagala so okonna kusoomoozebwa. Major General Sam Kiwanuka n'omuyambi wa RDC mu Busiro North Vicky bavumiridde abasanyawo obutonde era ne balambika ekyandikoleddwa. In order for their interest tojja kukkiriza insecurity ebeere wojjettooke nga kakati ekiseera ekiriwo abaganda bange wano abakulembera vice naye omani TikTok yagenda wala bogenda ne bakuuma pulaani bataasa obulamu bwo bwe tujja ne tugaba naye essomero lino treasure wamika tusooke tulisembezeeko ku kasozi tutaasa obulamu bw'abaana abo. Enkuba bw'etonya amazzi ne gajjula wano ng'omwana ali ekibiina n'ekimenyeka ng'omuzadde akaayana nti essomero lyaffe sigenda wali bannange bagenda kutujja baba bataasizza obulamu bw'omwana wo. Okwogera ebyo byonna bano babadde beegasse ku nsi yonna okukuuma olunaku lw'okwefumiitiriza ku kukuuma obutonde n'entobazi olw'obulamu obw'omu maaso. Byakayanja Amwan akuyita okubaawo mu kusaba okwa Good Friday nga 18 April ku Canaan Land.